Yes, ko PROJOURN media atumato buli lucha embera yeyongera okusajjuka wali mu state house wakati wabakulu ababiri omuli Jeno Muhozi kwotadde ne Odrek Rwaboogo. This issue Muzee is facing is this rumpen son of his. I don't know what he has over me. I don't know if he's just jealous. I don't know. Nsonga nti ate mtu buli omu atunulidde okubanga Jeno Museveni amukwasa obuyinza ate n'okumulekera entebe ey'obukulembeze obw'eggwanga erya Uganda. Naye nga bano ababiri buli omu ayina embiranye ku munne. Ffenna tumanyi nti omukulu Rwaboogo ono ate ensonga ezisinga eziri serious Jeno Museveni gw'atera okuyita ensonga ezisinga eziri serious za famire kwotadde n'ezeggwanga. Naye ate omukulu ye Muhozi ye mwana ow'omulujja, naye bano ababiri abeeyinako embiranyi olw'ensonga nti buli omu alowooza obuyinza bagenda bumulekera, ne beerabira nti ate mwatu oli dictator taina gwalumirirwa. Bwebuba buyinza asobola osalawo n'afa nabwo, era bw'aba afudde olwo mwene mutunka ata munne olwo mwatu yabutwala, naye nga ku mwenna taina gwamuwadde. Badikiteeta bwe batyo bwe bakola, era twalaba n'omukulu amanyiddwa nga Gaddafi yalina omutabani naye paka bamala kumutta, naye nga teyamuteerawo mbeera ya kuba nti amuddirira mbigere nga bwe byatambulanga mu mawulire. So olutalo lolukya kwajja omukulu Rwaboogo yeewera okulaga nti Muhozi talina kyayinza mukola, ate kwotadde ne Muhozi okulaga nti yakulira amagye ate ayina kyajjokola Muhozi okubanga omanyi omukulu Rwaboogo okubanga mulemesa entebe eyobwa pulezidenti w'eggwanga erya Uganda. PROJOURN media tuwandowoozayo tweyongereyo.